Kale amawulire ga Humphrey agw'okufa ge gabadde gakyabuutikidda mawulire okuva olunaku lwe yatuva ako mu bulamu buno obw'ensi paka essaawa eno olwaleero lwe bamuteekedde mu nnyumba ye ey'olubeerera ebimuku ebyo byonna tugenda ba tubinyumyako paka olwati naye nga tukwaniriza ku rewind Monday to Thursday saawa kasita zikoona nnya paka essaawa ttaano mu real time ate abalaba repeat yaffe beerawo saawa ssatu paka saawa nnya ez'okumakya tukwaniriza ebigambo byogera olwaleero embeera yeeyo mu entertainment ebadde ekyali ya wansi nsimuko mpola mpola olw'okufiirwako oyo omu ku bamayanja naye nga ye ebyendongo teyayimba yasooka ku managing omu ku betuyita abaakabi wane waffe mu Uganda mu East Africa ne Africa yonna okutwaliza awamu Dr. Jesse Chameleon awendi wano ku Rough Flora Show yatukiikiridde naye olunaku olwayenkya ndowooza jjabba abituweera ddala ddala mu bijo ebimu ku byetubadde tetulabye kuba waliwo byayagadde tulabe byatuweereza wano era byetugenda obbawa aliwo ufaananyi bwampeerezaako naye nga embeera si nnungi nga muyiseemunaku nnyo alina ebintu bingi by'alina otunnyonnyola okuvira ddala ku bintu Sengasid by'abadde ayogera ku Flora Show oyo badde kumukuba Snapchat eyo nga ngezaako okulaba Sengasid oyo alina ebintu byadde ayogerako mu byo mubaddemu ebya bindeeba bawarape okuba nti yareceivinga Catherine kusaasira mu America gyali and before gendayo basoka kwegattira ku simu okunyumya okwatagana nsikwatagana okwegatta kirala okuba mu kikolo eky'omukwano Kusimu bindeba mbu muntu chabata phone sex bindeba mbu muntu abyagala nnyo so Catherine kusaasira yali atamidde nga muwadde ebyokunywa abakulu bali mu piano so video ezo ne zirikinga ku bindeba yali baddeko ne gundi oberu kubanda bya abantu babiri tebafana Rape Catherine bindeba ali mu lutabalo kuweza oyalist ebereho nga bimuga anti abanene nga atikinga ati ne Catherine kusasira kibanga kitufu no musasira naye kale kagai nga ke kuba diki ni ke pepeta tandisana ye Victor uno wali soko kuze kubanga singasi dira anti mbadde nchagamba bya dayogera kwa abyan state of the nation address ajikolera ku Snapchat eyo jatugambi denti Flora murumbe yonayo ne yabadde asula wansere mbirizi kati Atengenda kukiriza ebintu byayogedde. Ne kasata esimwe Flora. Kasata demonte esala tewabadde. Esala lyabaddeyo. Twabaddeyo ku ground. Exactly. Eyabadde ayagala okulya n'okusambisa ebigere yakikoze. Kakati yawagamba Flora. Flora tujja kubeera naye lunaku. Kasata agamenti yusimaba abadde bansasulira apartment. Atenga Flora wasu tewali close ku apartment. Victor soko uzaba obulamu butambuya ddala nga wenna obala ndi ize nnyo ne yagala lunaku lwa kusatu nsibye twetwe ntambula nyine ebintu yendi mugattagatta nja bambi bagamba awo maaso sika bibanga biyiseemu bulungi weewaawo ye Victor Yogas na Mshuga eyewitness man a star top shutter waliwo omwana eyangamba nti olumu wakola naye n'otabeeranga maana sita nga tokoledde nnyo bantu naagala okukuyita boya muntu namugamba amuleke eri ku maana sita tekimutiza nnyo ku levo ya ajali omwana wange wakasagala nnyo omukyawe sisobola ayagala nnyo amazima gotera oleeta naye ku olwo yakulaba wesigamasigama nali njogera kwani twogera oba ku mumiri nga ate ku mumiri alina kwogerera ddala kuba omwana akyenkana aba Island abamanyi buuza ku bantu Arizona tuyingiddewo olunaku olwaleero tuli basatu naye ate info w'abantu bana because nga Alpha wakugambye nti Flora abaddeyo ku ground ne ttiimu yaffe yonna yonna buli ekibaddeyo tukirese waneeno mulabye nga yeesaanise bulungi abadde mugandula yavudde wano ku makya ne mugamba nti ki kino nagamba Alpha ebyabyeresuleesu binabikoowa lwakuba kamba kubira eno Louis Vito anti bayita ba planned muna Lakuba sitali mulugeto akaliwa akaredi abadde ayambala kakyako ati kye kibadde wate kye kinene kibadde kimutuuka obulungi kyabadde alina kitufu yasemba kyambala nga tugenda munyegenyege eri producer waffe gye yali yamubutwa ekyo producer tujja kijjukiza abantu olulala kakati Victor abamu ku bantu ababaddeyo omuntu ayinza okuba yes ali twabadde ku church twalabye ba celebrities babadde batono nnyo kwabadde Pastor Wilson Bugembe Sambagenda ba Huntington Bujinga abantu nga bonna nga twabannyonnyodde naye olunaku olwaleero kiringa ate ekikyuseemu kye twadde tusuubira wano si bwe kyabadde kye twadde tusuubira eri ate bwe kibadde fenafena twalowoozeza nti engeri church gye yabadde wano olweza nti wasobola okuba wagenda ba kumpi nnyo eri ba celebrities abasinga ogendawo basobole okwewala
ugenda mchalo okubama amafuta jukira gabei mu kwatengeri je tulire mu kisiba bayimbi banote bayite bakola nyozi shows na ye bonge do defying odds batulaze nti ku ista babadde ne shows sendeza amafuta babadde nazo era mu bantu abasinga abeye ekalangalo musinge ye mitiyana mwembadde bebe cool big size ne bao ne mchala wezuwena abadde yo bulunji wadada celebrating a birthday ne tekimuganye kugenda kuzika Humphrey King Saha abadde nyo ku side ya kamilioni ngabe kutte obadola bifananyo nabe nabe badenda ba ngabali wa munnyonnyo ngabe kubobwa manga bageza ko ndozo kwejukanya kuba bibana bali miliona Ireland eri yali wenyo Green Daddy na ye abadde yo bulungi nyo Big Eye abadde wazene ba Spice Dana zene manager Roger ne bongera okujira wo rumazi ezi badde onti ate bakwatagana abaya ukanye bacha solo kutuzanya kadi ya kamera nga gundi bwe yagamba ni yali binigata ku Kenzo yatuka nti waliwo kadi ya kamera ne muri yali tebibera bibo ate ne mumbere eriwo nti ebivulu bicha kwa Spice Dana abadde akwata ebivulu nga bya miezi nga mwezi gumu maso kakati wawanga baawukanye balina okubeera nga bakyaliwe bati bakyaliwo mukubuli akyayina okitegeera waliwo mwana nga mbroje simu yake edde gikuba n'agifiirako nnyo ngamba Dana naawe kati yake ndamwe gaidire tugende tuzike ne kuzishoba ngamba bwe kitwe kiri shows bali ba bookinga edabi baamu okwegayirira Dana oyo ayinengeri jata kwatagana bagende ring atero kutambula ne Dana oyo naye twagenda eri je twagenda saa musanga nali manyi nti agenda kubeera mu kira Roger taina background ya Abusilamu so yali taina ngeri wacha abeyo je twali kisimu Roger ngaye abera ne Spice ne wataina kuba naye anti wasanga ali asigadde mu motoka Karo na Ntongo abadde wao ne Spice zano my Spice yafuna best chum pia okuva lebego bane ne Jasmine Karo na Ntongo ne bafuna mu butakkaanya bagenda ne bafuna omuntu kuba bashiyalinga enemy wali jeri dia Jasmine so baba deyo bulungi nyo figaza abadde yo ne gali yeyo nayo ne rap to them baraga kabini kabona bona baba deyo jaja ragadi na ya abadde yo Nina Rose na ye abadde wao nga akiri nze Fefe Busi na ye abadde wo ne muchala we Karoka Sita Victor, try no man who flex not to come back Mokwano Gwe, and it's just a support system. Narimundongo, so we are here. We are to come so get to get an age. Echo Muchala, Chinene, Chileke, Church full of which Nene. Omuto Gwe, Muchala, eyewitness. O Manyomutu, the Bamu sent you, Katimuchala, Emikoro, you meet him. Chicho Gamma, Chinene, Chibatan Nakola, however, Taban Nagina Muchach. Kubagat. Baba lino kukalakata emyaka nga 10 nga ngoli wakanga to. Ngoli wakanga tuto wali mulala achikwasaganya. Sebo. Huyu muchala uyu mkwano gwe. Support. Abachi soba obamaze yo. The newe ne waiswa mufumbira achikide Bobby Wine oyo Bobby Wine oyo tali mugwanga. Waiswa mufumbira oyo ayogerere ekibiina kya NUP yazena delivering ebintu yo nabenda Bobby Wine ya dino okwogera. Ali muganda omulongo wali empye zade zigenda mu. Anti futwali twade tumanyi mufumbira yenyine go bayisiza. Nga bafanagana. Bafanana nyo. Balinga binusu. Na we nabella nge jinja nga abana bajja bombi. Nga ono balinga abana mu supermarket benkulaze. Ngono bwowolo ono obanje ono bwowola waswa ne buzabuza katogwo jimba chebekola ku bipikini nga babyesheya nange nyine nyamuga zange ziringa binusu alongowe bat ne bafanagana nyina mubatagenze owaye ogambye nti abagenze abatambulira bulungi kitegeeza bana abatageeza okuli gravity omuntu gravity simulabye yo gravity yomu kubasinza okuperforminga ku Easter so abatagenze nsonga siza amafuta ainzo kumando uza mkoo mkoo just ndoza Kenzo buta genda hii ya genda na hii ya genda waneno ichigo kutuwa abadde na hii sirabi bantunga wa sindi jukira mkulembeza wa uma na hii tanamuseo ate bachari na gine kamiliyoni bachari nyo nze ndoza mtu umutu wabanga afiri duwa nadalanga you know agata because kamili banga li abadde u ndi kamili tugeze sindi afiri duwa na atagenda yu chikola nyigulire kakati ebanga lyo nalyo nabantu bafikfa meko no basonyu wanti probably Humphrey we are wenkize nyo mu ndongo waneno nga managing a kamili you know business nga running a business ya kamili bafikfa meka nga abato badde na ate otunulira abantu nga bafefe busi nga babadde yo fikfa meka mujigo wa fikfa meka nga tegubadde yo ndoza achajukira mu empize baamu ya kululi nga ready ya food okay. Jukira wali empieza muliao babbe simuliao hizo
nagwa mukaunye na mutwala so nze ndoza muntu waliyo abantu aba missinze tetujja bakarakata nnyo olokuba nti probably bayinza okubanga babadde ne novunanyizibwa obulala naye nze ndoza muntu wanene kigwa abadde kumpi twagenze mu chachi waliyo betutala olaba ne Juliana yazze okitegeera Spice Diana yete yabadde yo naye abadde yo eno wa emitiano kitegeera so banje ababu sagala abaguze abantu banje ngeri je basobola kumbaga mno omuntu musobola kubanga abalina amabugoge babadde yo obusimwe bakubye nga bakubye ku basimu ne bakamfatinga asobola kubanga binji bakoze mu kuzika kuno nga balina kye bakontributi nze kubera je nijo nitata ne yadayo gira yagambe bantu banje nya babayambiye ko ne bagambe tibabogera so obanyi muntu nga Shiba na juzi wantwali wanenu nga tuogera ku Humphrey ngeri etafali jiateka ku career ya Shiba mu nyimba ze yakubya mu gita nyimba ngazi John Rembo nze nabadde nsubira nti aina okubeerayo abere wano ne wano kitegeera Jeff Chiwa simulabyeko Jeff Chiwa abadde nfamfe wa uyo guy actually nga wali wa nyinyi na agenda bakasiba bonno kitegeera Jeff ayagala nnyo obutabeera nnyo mu kamera Jeff beba mu kubantu abatu okee wantu nanoonya sport nga temujja sobola muzuula okitegeera ye muntu oyo so chances are high kubanze nina no muntu omulala gwe mbala munti Juliana Kanyomo tetuba genda mu church yesterday teyandira biseyo fe nga timbo yagenze tetwali nobutategeera nti oba abadde okitegeera kuba jukira kati wano maulire bobero editing oba ogenda okwekanga ngo jemu bano oyo MC nga ye bulwayo ogera omujjamu oconcentrating kuba kati ye yamugambi n'abantu kwaro abasinga obungi bonna bakyuse balabe n'abaganti afulumye muko katono but anyway onako lwalo Victor yo omukuba kikiridde oba kikiridde president w'ekibiina kya NUP atenga muyimbi Bobby Wine amukiridde wise wa mufumbira don deputy spokesman w'ekibiina kya NUP yaina obubaka bw'omukulu bwawaddeyo bad Bobby Wine yo yafulumye muko mugwanga kishajukira nti weekend yadde tandika ya civil day abasiraamu olwensonga nti yadde n'olugendo yadde ayina okugenda ko wabweru w'eggwanga wayisa mufumbiro ono engeri gyali nti yayogerera NUP era gwe batise speech yonna jja n'agidelivering mu speech ye teyawukanye nnyo ne Bobby Wine bye yayogera wali wetwali ku maka g'omugenzi luli lwe yali yekiro era ayogeredde ddala n'agamba nti omukulu ono Humphrey nowe yali nti time kamion yayita kwatagana Mayanja family era ye yali akwalagana nnyo ne Humphrey ng'era boogerera ddala mubaddemu n'okwogera ku by'abayimbi n'abagamba abayimbi badde bamukastigatinga nnyo ng'ayogedde ku bayimbi n'abagamba nti abayimbi balina talent Katonda gye yabawa tebalina kuginyoma at any given time Enoch ne tata era bamuwadde chance olwaleero okusinza ku information gye tufunye abogedde babadde batono nnyo tubadde subira nti engeri gye bagenza abangi bonna bajja kwogera oba abasinga obungi bajja kwogera naye era omu kubogedde yabadde tata message era batugaye tekyuseemu kubanga era Humphrey yafa lwali lwa mukaga banga lyonna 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 tujjamu creditinga omanyi wali abantu abanonye ensobi nti consistency mu bintu byoyogera okitegeera nti tugeze ogamba nti abantu babayeddewo Humphrey kati wali eriyo kyuseemu tekibaddewo ebintu byonna byonna byayogeredde mu kyaki ne wanene wakawa makaga Humphrey ge yalese byonna byabadde bikola kibirwa yiminga nti Humphrey mikwano gye gimubeereddewo nnyo nti tebakutte nnyo mu nsawo yaabwe okitegeera n'atukana okugamba nti ku myaka gy'ayina tayina like tacha aina mikwano abadde talabangako muntu aina mikwano nga Humphrey abantu abamuleza omukwano guno nze ndowooza muntu ku myaka gy'ayina era ndowooza muntu life expectancy ye Uganda wano emyaka tugeze muzeeyi agenda mu myaka nga 8 mikwano gye gyonna gyonna egisinga ndowooza gyasikamu okitegeera so ekyo yakyandastanding iraawo naye era Humphrey ku bbanga lyonna lyonna lyamazeewo mu diaspora gy'abadde wanene Uganda bajja kugamba nti ku William awo yalina edduuka abantu yali abayamba nnyo like you know yali muntu w'abantu tayina busota mu nsawo okitegeera yagakuba mangu amajja n'emyaka gy'ayina emyaka gy'ayina nti ali mu myaka batugambye nti yazaalibwa 1972 okitegeera gy'emyaka gibeera nga 3-2 5-2 actually olabira ddala nti emikwano gye girina ku majja omanyi kyanjawulo nnyo okufa ng'olina emyaka 18 mikwano gye gyonna egisinga
jisinga jibate jevu gajisinga jibate jiche yawe yo kitegera so wale miaka 18 nga background ye nga omutunuliramo amasomero ga somedemo nga family za badda kwatagana nazo nga ara ne kirala ndi tetiche kiteka ku Afrika nti ne baganda kubanga wali abantu abasinzo gende iyo bayinzo kubanga baadde tebamanyi nyo Humphrey nayo nga bamanyi nyo either Wizo oba bamanyi nyo Palace oba Kamilio kitegeera so awo naona nti family yakole erinya kitegeera nti abantu babaagadde abantu bebayambye ne green dad nze buli wensanga green dad ne Kamilio abasinza businza kakati oyo abayina okubeereramu okitegeera okay so, kale katukulaga nko ku bitontono ebibaddeyo okusingira ddala okwogera kwa wife amufumbira kwateka n'okwataata wali ekalangalo we bawumuza Humphrey Mayanja mu nyumba ye yongerera nekusooka tutyaffe okumulaba kubanga babagamba nti omuntu avudde mu America akomyewo Uganda mulwadde bw'oba obadde kyaliwe oyinza okutya naye mba ndi ku platinum nga nange nina omulwadde kuli naalaba omuntu ng'alinga mukwano gwange namundaga nga ye Humphrey bwe yandaba memory gye nkyalina n'asanyuka nnyo exceedingly ne tunyumya era n'angamba twekubye akafaananyi ka selfie twekubye ka selfie ne tukekubye era nkalina ke mbadde ndabako ennaku zino zonna nga nina essuubi nti ajja kuwona kubanga ebigambo ebyayogerwa nga ajja ate ffe twamusanga nga bw'obirowooza si bikola ki bwe biri ne tufuna essuubi ku wuwo ofuna essuubi naye ng'abadde mawulire gannaku Humphrey ndowooza ye tabadde sita mu kuyimba naye abadde sita mu karakita ye ey'okubeera omuntu ow'enjawulo nga ali very calm naye ng'ate ali strict ku ekyo kyakkiririzaamu naye n'obubaka bwa president yandibadde ali wano kubeera Humphrey abadde kyaliwe nnyo ekyo yakibagambye nga muli mulumbe waaliwo akaseera ng'abantu balowooza Bobby tayinza kwogera na Mayanja family naye bwe yagenda mu America obudde obusinga yabumala na Humphrey so abadde omuntu asobola okugatta ekyo ng'ate era kabonera ak'omwana omukulu aba alina obuvunaanyizibwa bananga abayimbi temwenyooma abantu abamu eri bwe baba bavunaana Kyagulanyi Robert Sentamu omusango gwe bamuvunaana guli gumu nti muyimbi naye obuyimbi kye kitone ekyo kiva wa Katonda osobola okuba looyera ng'oli muyimbi osobola okuba dokita ng'oli muyimbi ekyo kitone that is a talent ate talent eyeweebwa abantu batono nnyo kati bwe baba bagiwa batono kitegeeza mulina n'ebibala bingi bye musobola ogikozesa kuba mwe mulina amaanyi okuyimba kipepewo ne kisuka Uganda kitegeeza nti bw'oyimba ku ddwaliro eritasobola kujjanjaba muntu muganda wange afudde obulwadde obuzibu ennyo mumanyi bwe buzibu walwa okujjanjaba so tugaane kukozesa kitone kyaffe kufefeka naye tukikozese abantu abalala bonna okuganyulwamu nga baganyulwamu ku ebyo ebibanyigiriza sigenda kusuka wano naye President Robert Kyagulanyi Sentamu tasobodde kubeerawo kubanga ali mitala wa Mayanja obuvunaanyizibwa era bwe twamukwasa sijja kumenya oli oli akinaanya batubeeredde bwennyumu era mukujanjaba Humphrey tetufunye buzito bwonna tetufunye buzito bwonna olw'emikwano gye yakola emyaka gyange nsanze nti kizibu nnyo omuntu okukola emikwano egirina egya Humphrey nze sigirina kwe kubadde okwogera kwa taata kwoteka ne waiswa mufumbira akiikiridde Bobby Wine maama ye okwogera ku kiganye abadde munafu nnyo mulabe mbifaananyi nga amaziga gamuyitamu nga bamukwatiridde bukwatirizi mbeera ebadde si nnungi nnyo ne tongera okubasabira mukama ayongera obbagumya n'omubiri gw'omugenzi agongera okuguwa ekiwumula ekyemirembe olunaku lutandikidde awo saa zibadde nga mukaaga abantu we batuukidde eddala mu kuwera mu numbers ebintu nga emikolero webaadde bagitegese n'okuba nti programu yabaddewo gye babadde babuulidde abatuuze nti abadde wakuzikibwa kusaba
Binje bibaddewo okuvya ddala olubavudde makano webasuze ekigo kuba badde mbifollowinga bavuddewo ku macha sawange emu badde bamaze okusimbula okwolekera miti yana naye along the way kajja mukabadde kabakutte kutemuko ne batuukira ddala leti kuba sawa zigenzo wera mukaaga nga n'ebintu byonna byonna balina okwogererako system nga tennatuuka kyekibi ebimu ku nebikoze speech ne zibeera nga zibadde ntono nnyonnyonyo bivudde Kampala obudde obadde bitaye kuba okubanda obudde badde kiri bivudde Kampala eno so obudde ne ubakwata speech cho batu badde na no speech nga satu nya okubanda ndo kamiyoni bonna bonna tebogedde nabantu abalala nze badde ni nze mukyala wa Humphrey ayogere kuna kirai katana tu because wetu badde mu church batu gambye nti ayinzo kutuka ona ko lwalero nyina mbulida nga waga manna mwandu alete ekimuli waliyo na mwandu omulala yabadde awo gwe bajjeeko manya Humphrey naye abadde ayina abaana abaana mukaaga ng'abamu bakyayina bamaama baabwe abamu bamaama baabwe baano okitegeera naye oli kaguji gwabadde asiba naye eri eno gyabadde mu Bungereza gyabadde mu America abadde tanatuuka mu Uganda eggaali zibadde mpitirivu obedda buli muyimbi ayingirawo figures ayingiddewo ng'eggaali gye yajja nayo mu kukivulu kya Davido ayongeddeko abantu nga 13 so byobadda nga abantu nga 13 bonna batuusaawo bazekisi birangirangi bonna bonna babadde n'amagaali ne Chameleone naye obedda buli otumya ngola face nga eyina engeri yari badde kone kamilioni eh kuba emere badde yo kati oluli anti kati manyi Kampala waneno bo ino kubera omu geze nnyo atumanya anti emere jeri eri dero cha ukanye kone kuzi stories zetu tiro kuulira anti buli wali gali obubbi buba bungi nnyo dero security badde tight nnyo buli obedda gezaako okubba akasimu nge gali ze zimwe disciplining irange emigo jibaji muisemo chwichi ni bagezaako kutereza embeera ero obubbi badde butono nnyo hey, abantu abatono bwe bazze ani azze nani omanyi bano baselebu bobuli wamu ba oluusi bateragenda n'amataala gaawe singa baba baddeyo kapo baba baddeyo ko omuntu omungu atumulabye n'omuntu omulala katinga waliwo baddo tugaye nti spicy azene manager roja yo kape emu atoledo omuyimbi voice note zo wawulira zaali ziragaki alfaringa yagala tugamba nti emundu esese mu mwanyi ati swagala kutegeera bebe kulu nga bwe nagambye azene zuwena birthday girl abaddeyo gye celebrating the birthday so bade ba celebrating abulambo ham friend ngene ba celebrating ane bas ba celebrating ba ham friend ba zuwena obazuwena jamula boyo bebayi na era gina teka ukama party amala leno nga akomi eh yasuse kuta bifananye ku machanga ho nga ye unze bulungi bwati ne ngamba agenda kyobe emundu nesekere dera inzo gukubira ko kwawe nyinawe nalabo ya mtu aliye ku bintu bya seno mulanda niyo mwako gogwedde ane mbono baga mambu yali amulese omukuru ya ulla buli zinti omwami agenze na aga akamsange atikati emundu yaseka katachadda yeye ndo zawaji agenda mu kibira just the mulabye azene muwala wo muto yakubide prima akasimo na mugamba mpaka muwala wange ero njagala tambula mukona ye abadde mu kikabuti cha brown just the nga muwala we wali awali mu bugoye bwa black rungi nyo then Spice Dan anga bwe nagambe yazene manager Roger na jane Big Eye ne bakalo na ntongo bona bona egali abadde complete nyo fefe Rose tayina gwaze naye nina roza abadde eka mulabe yakirinze ne Kamili wali eri nayo zaako ne kumunye ejo yadda ino kuja ne pastor Bugembe neti yazze naye bali we bati bali no luyimba ono cha wadaga lokuga mazachi maze eyo by the way bantu be wali sio Jasmine si nawe mulabye Jasmine yakoma mu holiday Jasmine wali twali naye wa Davido nga ina ne nkovu wano ku kisambi ono ya notu bulira Jasmine kurachi yefudde nyo bi Jasmine simulaba nkoko mu bana abo mba Mayanja simula bankoko mbaba yanje abadde chali nyo wa Kamili yali amwadde no luyimba ko lockdown na je rutava yo ndiruvanga yo chakala na mwao mbadde manyali en skin chali wa Kamili yon alien skin ngoli oina gas eno gaza yasinze okudendi Kamili bayinzo kubanga bogera nyo ku gaza no bayinzo kubanga bogera because mu interview ya sembe okola Kamili nagamba yeta ine yita ino gasi ya mabuga yes ndine ku show ya Ronald Mayanja besanga mu corridor ne batula ne banyumia awogeze wala ojukira we mwali ku comedy store
ni champion gudo bichina backstage champion gudo bichiyo nabyonna ye kamita biina muzo actually bamujja ko kone interview aunga embere chalinzi bunyonyonyo na gamba paraso moto mukuru abintu ajabye malira tugeza kumaliza bino byo nange dapaka kat daniela tulinze chabakola uko asiris daniela tasobola kuba kone chayogera atajukira bayina muno obutakanya ne Humphrey mugenzi ngo omuntu so abayita sobola kuvayo bantu gamba omuntu because nze zijukira Humphrey no mugenzi AK-47 kwaliko ne David kwaliko noyo Henry ngabage ndo chima Daniela wawe omuntu omanyi wali events ezizazibeerawo nadala ezi making a sense mu bulamu bw'omuntu kati ng'embaga biki abantu baliwo actually wizo yeche yaliyo engeri gyali nga bacha you know bali babifinga ne kamili wizo te yaliyo naye Humphrey yaliyo ekitegeera wali ebintu ebigatta abantu nadala ebintu ebyokufiirwa ebigatta nnyo nadala ate ng'olina abaana bole bamuyita uncle afazali bansinza abaana bayinza okujja probably omanyi ebintu by'ebulaaya ebyo tulinze namwandu tatuuse okitegeera yes. Probably bajja kujja naye after like after the bar yongeri jenga Joe Wiranda ye bakatano limba ne kamilioni naye tabadde yo ateka kuba sigadde eno kupika luyimba B2C si mikwano gya kamilioni sebo bayina yo bayogera bane bagamba ati kamilioni chali wa fenyo nyo yabatasako wali ekivule chali e Dubai Never B2C bagatani wama bayino limba ne wizo bazigata nyu akye yabatasako bamwogerako ni bagamba nti yo kamilioni chali wa fenyo nyo nti ayina jeja tusanga na atuocha no tuwa tuina bayimbi soke tumalize waneno ku B2C webadenzija nti tuina bayimbi betuinza okubanga tugamba nti tubalabye eri but tuteke mukema bega katono nyo bano ba B2C mbadde mbalabawa kwa kamilioni sibe basozo kufiwa mumbalaba bade bazikira kani Mistari ya firu wako, etuwala bayo bayimbi nga bagenda. Ase wa celebrities bali banji nye wa mama wabitu wa mistari wa ya fako video. Niba Mayanja. Chizo kubi ya titu. Na yeo mtu yali hapu na abatasiza hako na dalanga bali overseas. Baine chivuru, Dubai yao. Chivuru chari mwa abantu kumi na wana. Kamili yabaku maakuma. Eche chitema wali na mune bawaita. Yabagamba nti temufayu. Endongo bwetyo. Mungu. Ojitekele omuntu yenanga 10 nadalanga iyo at your lowest abira chaliwo nyo ojitegeera era babadde bazirunda we David Lutalo mulabiyeko ha aliruwero yaddawo we like aduwera atambuzanga nyinaka clip kenalabye nga imba abantu nga tebaseguka nga balinga abafigaza uya bayimbira ku chaji wa David Lutalo kwate bivulu binja like yatuseyo nga abantu bakoyi yes asobola okubaga iyo batusekesa nga mwenda badde bavaawo buvi naye basigadde okitegeeza ade balinza muyimbi adako mbagambye tuyinza okubeera nga tunyinya ba David Lutalo oluki byonna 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 naye Humphrey emyaka gye yakoleramu waneeno balapaka abaana bonna bayinza okuba abayite bamujjuwa anti naye ne tugamba nti n'abalala basinza okugenda mikwano gy'abano just mikwano gya Kamiri mikwano gya Paraso Wizo era tebasobola kubanga mwaba abo era tebalina mu mikwano Anyway, katukulage kubitono byonanga bwe bibadde wali mukuzika katenti yako ha haki za Wizo zebale zijudem yakuyombya Sandra Teta msajja mulabiridde nnyo bulungi sebo Wizo kambalage bino wamba tukomeo Deyo unaku olwalero twangera okwongera okusabira omwoyo gw'omugenzi mukama Katonda emmere badde mpitirivu kulumbe era Sunday music oyo bangambire ero vakubire ebyafuko lero yagenda nayo lero yagenze na kijiko
kino ekisene enva kyabadde akozesa kale twogera ku bantu abatabadde nezijukira bala munga abadde yenyigira nnyo mu bintu bala munako lwaleera abadde mu parliament eyo ng'alayira nayo ne ku chachi teyabaddeyo waliyo ne kamera tezamukutteko wanene bala mu okufa kuno kugenza musanga position impya ateka kuba kya ina byali mu gita mwe ubanga twogera ku Amfro wabanga yali ayogera ku bala bya gamba anti ya mukonnecting na Noah Kamiri. Nelinya ya sababu yali funira ku Kamiri. Victor inache yatuwadde yatugambye nti abantu bakungubaga mu nkungu bageze enjawulo. Aka message kasobola okujja akasimu kasobola bala mwayinyingira. Okulabi kamu kamera. Techikola nnyo kusinga kino chokoze bala mwabadde akola byonna. Tubaddeko kulumberwa ra radio. Okitegeera yabyenyigira mu nnyo. Nzijukira n'okusonda amabugo yali abyenyigiddemu ne bagamba simanyi ngu alidde amabugo biki byonna byonna ate ne Mayanja family balamu abadde mwana oba kati awona abikoowa bwe bakuliisa amabugo eyewitness baba bakuliisa ku mabugo okuliisa amabugo kiba bakuliisa sente zigenda kujjanjaba mulwadde kyekimu ku bintu ebikyasinga okubeera ate wali abasindika amabugo naye n'agasindika tugeze Victor afiriddwa oba kyaliwe oba tugeze family member bagasindikira Victor agogawayo oba nayo nagogo gali nze ngawayo neka tinakuzina abantu bazibu nnyo walo kyali wange nali nyumya naye nangamba mbwalo yamusindikira amabugo nga afiriddwa mama we atola amala nakola reverse hey, yagamusindikira naba kola reverse bakimanye nti kati bataddewo message bukola reverse wano message njifuna tisebataddeko bakati bazitutta ate eduli bibadde zidanga bwe zidda tumanya naye kati oli amalo kuzikanga amanyo wae nyina we ntanduka yengendo tani kiragendo okuddamu okupiginganyiga mbwasi ngate kuri Humphrey twagala okwongera ku celebrating nga ebimu ku byatulekeddewo kwe kuba nti omu kuba manager betulooza nti yakyasinze okubeera waka music industry Jeff Chiwa ono be basajja abamu introducing ne bamuteeka obanji nnyo abalabidde ku Jeff ne baagala okukola nga Jeff bwakola naye ng'ate yamu introducing nga mu industry omusajja ono n'okuba nti n'omutima omulungi gw'abadde ayina because Humphrey ono abantu abasinga obungi bonna bamwogerako birungi byereere bagambye eyewitness atugambye obaka katwegattako nti n'okuvuluna ku radio yonna gy'abadde ajja akolera jjajja Ichuli y'omu ku bantu abasinga okuwa obujulizi ku mugenzi ono era saawa eno mugenzi munne nti yamuwa ssente abeeko gw'azitwalira nga Humphrey agenda azikyuseemu omukulu yagenda bugenzi nazo ekubimu Humphrey byatulekedde eby'omuwendo ennyinnyinnyo muli abaana be kuli omwana omuwala oyo Drusilla mulabe bambi ngembeera sinjawo n'abalenzi bonna bonna baalese yakoze Victor yamuwadde namba n'akyusaamu namba endala nazikyusakyusaamu Victor yakubye essimu ate nga eyitamu nateriiko nadde njagala kukola programu naye nga tugenda tutya okuziika kati ng'obuuza ate Drusilla nga sagala programu eri open yensi yonna gyemanyi n'abali ebweru bagimanyiddwa natumulize kyabaddeko ng'anoonya namba jeze n'atugamba mani waliyo namba gyenjagala ekirungi kya Drusilla nti mukubi wa pate ngaffe baneesange n'amugamba nti owaayi namba nga wampa neku ekiseera muli bize munyumya hane kati tolitole mukuikwera n'andola yo pampering ha oyagala ofuuke taata omupya tato wabatisimu kale katumumule muko katono nyo tukoma utu chari kuri wine and Galaxy TV jikongoni.